Njia kwe wola ebigambo vya Lord Mayor Elias Lukwago. Tivane umusajja atujoze nyo. Museveni atujoze nyo. Eraba na Uganda jogo lino. Saba muliko we ulimu na Uganda akowechi. Ejogo. Tosobola kuita Electoral Commission yegwanga mu nyumba uwo n'obagamba akalumu kateketeke bwe muti. Imagine. Iryo joge litasana bana Uganda buli omuwali. Ekintu ekyo kirina okukola ki? Okunyiza. Bana Uganda bafaayo nnyo wano nga COVID. Ne bafaayo nnyo okukuuma buli kintu, amateeka ne bagakuuma, bagenda okuzukukanga kumbe abakulu bali mu jogo. Ensimbi bazi bakuŋŋaanyizaako ezaakuŋŋaanyizibwaka gundi komiti eno zaalagawa bilioni zine bilioni ziba Bannayuganda mangi ezaalaga ezo zonna zonna tezimanyiddwa kyokka ate waliwo ssente ezaali zirina okukola mu quarter 4 mu institution za gavumenti zonna ezo zonna ssente babbanzi be teri disitulikiti yazifuna teri minisitule yazikola ki yazifuna tebaakoma okwo ne bagenda mu maaso ne beewola biliyonizi ne biliyoni za ssente zonna zonna babbye ki babbye enzibe bali mututwala maaso n'okutujooga bannayuganda abatakoowa jogo mwabaaki ejogo likome ejogo likole ki likome ntegeeza bamemba ba NRM ntegeeza bamemba ba NRM bwali eyo ng'owagira ekibiina kya NRM tetukwatangako contract nti Museveni alina tufiirako contract tetwakwata yali ya kibiina kya byabufuzi ebye muddako nti Museveni ye NRM ebyo biki bifu abagureeta mubende mbebaza kuba kino mwakitegedde kuba gureeta mubende abawagizi be NRM bangi olwalo nga bawagirawo na Level Robert Kyagulanyi era bagureeta mubende Kiwoga Kasanda Mityana mwongezeemu amaanyi obulijjo gyasinga okujja obuliwo obuki obungi kati omulundi guno naffe tugenda kwebereramu tukooya ejjogo